nnaku ewa anti kaduuka bibino ye teddy bujingo naye ayogedde finally songa ate bo aba ghetto kids bambi bafiiriddwa agona gasinga kawo gobulindirira mu bujjuvu enkwaniriza mukwano gwange gye baleko gyonna gyokedde onako olwaleero okubanga ate ogikwasaganya ekansuubira nti gikutambulira ddala bulungi nnyo mukama katonda yebalenya bankumidde gwenno atannaba kubanga osubscribing agenda maso osubscribing otekeko nakadako oberenga ofuna notifications buli wentekayo video empya ate gwe eya subscribing edda tusimira ddala tojango kwa inayo comment ngenda kusabate ojireke mu comments section video jimpele like tweyongereyo minister Betty Amongi ono asuubiza bana Uganda mbu agenda kulabanga ensonga ezo ate azikolako banku bakyeyo baberenga tebaddamu kufunira buzibu mu ggwanga erya Saudi Arabia era omukyalo ono yagenze e Saudi Arabia nasisinkana companies ez'enjawulo ezitwala abantu ebweru nabeerako n'ebitono byebogerezeganya n'abantu abakulu abakulira zi company ezo era minister ono asuubiza na Uganda mbu buli kimu agenda kubanga ate akikolako okulabanga tewali muntu n'omu yenna addamu kubanga afunira obuzibu mu ggwanga erya Saudi Arabia era okusinziira ku byonna ebadde nga bigenda maaso ku bannayuganda naddala abo abakola mu biyumba ng'abamu ku bo ate bafiirayo ate abalala nga bo bakomawo nga embeera si nnungi so omukyalo ono asuubiza abo bonna abaana ab'obuwala bali mu mayumba nti tebeeraliikirira ensonga zaabwe zo kena kubanga ate azikolako ebyo byonga tubitadde emabale yeho mwami amanyiddwa nga Isma Olaxes jaja ichuli mjaja ichuli nako regulo yeye yafunidde dda akamali akapya era omwala gola ba omunange mbifananye ejaja ichuli yagambye talaba nsonga lwaki atafuyibwe mpewo nga abawala mu Kampala bangi tujukire nti ono omunange relationships yeza abaddenga jabeeramu nga ate bigwera kwegamba yafunye gwe yaziza mu kifo kya kolosomu era nga omulaba waffe katubagaliza ekisinga munange ate ekisinga obulungi okulaba nga ate omuntu ye ali mu ssanyu ebyo byo nga tubitadde emabbali yeho omukyala amanyiddwa nga Pastor Teddy Bujingo ono ayogedde ku bya bujingo okumuvumiranga ku kituuti buli kadde mambo ekiyinza okwewunyisa ensi yente enzirugavu nga evuddemu amata ameeru naye ebiva mu kamwa ka Pastor Bujingo ye tebimwewunyisa kubanga ye obufumbo bwe bwonna inga Bujingo amulangira kujuza toyi so ebyo byonna byayogerera ku kituuti ate munnange ye tebimwewunyisa kubanga omwami we amumanyi era n'agamba nti luli boro ate munnange omusumba Bujingo yajja kubanga ate amanya ensobi ze songa ate bo aba triplets ghetto kids bali munnaku olwa muganda w'omu kuba dansa amanyiddwa nga King okufa Bambi King ono ali maziga goka goka kubanga mama we ye yasooka okufa era ng'ono yafa mu mwaka ogwa 2021 mu mwezi ogwa April n'abaleka abaana mukaaga ne baby owa 2 weeks era baby oyo Bambi ate yafudde olunaku olwaleero kitalo nyonyo ddala teka tusabye mukama Katonda Bambi omwoyo gw'omugenzi bwato agumulize ddala ddala mirembe era amusonyiwe byonna ebyamusobako naye nga bano batadde ate obubaka obw'ennaku wali ku peji yabwe ku Instagram account yabwe manyiddwa nga triplets ghetto kids era obubaka gye babutadde mwe ababa followinga emwandiba nga ate obubaka bwo mwabusomye ebyo byo nga tubitadde emabbali ye anti kaduuka Bambi mukazi wato ono ali munnaku era okuvira dono ku doni Essie revayo n'amuvumira mama we mama eyamuva edda ku maaso Bambi ate okuva kunnaku olwo abadde nga tali bulungi ngenda kubanga ate mukulekerako gwe kennyini omuwuliza biki byabadde ayogera naye nga si bilungi nze kamba si bulira wano tusinkane ate mu video enabelezeeko bye bye abantu abasinga wano mwenna abantu abasinga wano mwenna ewa mwejova temuli bulungi wate kokuba mu family yamwe nga mulimu omulogo namige ate yakkiririza mu bulogo n'afumbira mu balogo nga asobola okikikola ate nga kituufu nga asobola so tulabyeko abantu ebazibye emimwa tulabyeko abantu ebasudde eddalu ngo nze mbagaya mutandika okuwakinga abantu bamwe ku media kunamba atandise dda nti omuntu akulogesa maziga
omunasoga mbali na yekale natunulide mama wange jo rali lwa jojo lwa sani sunday saturday mama wange akaba namugamba munaye simanyi munaye kya mutusiza inagamba naye mulenge kwevuma bintu nga namugamba mama ampe mula mama njogera amatako era nga ndi maso genga nebigambo bimpedde naye situkanga kusali ogera kubazadde babantu bwentyo awomba ngeze beyond bali bansinga obukulu unambuziza nti anti kaduuka ntanzi wa mchawa ntanzi anayagala mufumbirwa kwali oko mtandikira oko mwogere naye oba mukazi kwali oko mwogere bantu baamu nalongo yatula mu kamera n'akaba ne mugamba mwe mutegula abasajja b'abantu essaawa zino Judith babiri ali kukundi yetondo natugamba obutagikwatako natugamba ebikiralo you just give waliwo ebintu byowobuwo obudde nga katunatayaga nakugamba dda omukazi oyo akabananga bapita onyonoonera makabambi omusajja gwaloza buli musajja bamutegula n'osigala ng'oli mulamu bantu bangi gwe tomubalabako tolowooza nti buli musajja nti omuntu asirika busirisi n'omala gatwala buli musajja buli mukazi atya katonda maama Teddy ayinza okuba nga tasobola kuddiŋŋana na bugingo naye bugingo mwamulabako ku situuti ng'akabyeko ku maziga omanyi okulowooza nti sente kamala byonna naye omuntu n'akukaabya eziga ne litonnya bakyala bataata basenga baawano bakojja waliwo ebintu nga kumala gasanya ng'ojja kutuuka va ku bino ebyokwetonda nga weefuula nti bakutegedde mbu ku midiya n'omala okwetonda ate n'okola vidiyo nda mu vidiyo n'ogamba walabye abaana be banda bye bwe nsabula omanyi nti ze ntrendi nga okote kuba kwetonda wakikoze for excitement because you want to trend okote era brisha kashi waba yakyogeddeko mu nsonyi okote kuba kwetonda eyeetonda n'ebyo taddamu wadde okulumbagana omuntu ye n'okireka ebyo ne bigenda no kale bakutegedde bakumanyi nti gy'oli n'otandika okukola vidiyozi ng'oyogera ku kintu ekituufu Munnayuganda oli bweru oba oli Uganda nga wandyetaaze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani zikubuze kamba njulire aba Invasion Plus Group nga bano bazimba amayumba okuvaako kalina bangalo bakola pulaani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaaze bakubire ku nnamba z'essimu ezo wammanga tojja kwejjusika basangibwa nsanje manja abeetaaze bakubire ku nnamba z'essimu ezo wammanga tojja